kwaniriza ku program national agenda zabike buli lwa kusatu ku ssaawa nnya tubeera wano nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo ezitambudde mu ggwanga. Pulogulaamu eno eddibwamu enkya ku ssaawa nnya ez'okumakya ku Abani TV. Naye ng'amawulire ag'enjawulo agabaddewo mu wiiki nga n'olwaleero we tutuukidde olunaku lw'eggulo Pulezidenti Museveni yatongozza enteekateeka z'okubala obungi bw'abantu n'ebintu mu ggwanga giyite Population Census egenda okubaawo mu Mei w'omwaka ogujja. N'olwekyo naddala abavubuka abanoonya emirimu ekitongole kya UBOS ekivunaanyizibwa ku nteekateeka eno kyatutegeezezza nti balina emirimu 12,000 buli alina obuyigirizi bwa senior 6 okutandika ne January bagenda kuba babawandiika. N'olwekyo omukisa ogwo togusuulirira. Ku nsonga z'okutunda ebintu by'obusiraamu nga mbadde muziwulira omugagga Justus Kyabahwa obutuukidde olwaleero nga gw'omuzikiti ogwa Odi Kampala Gaddafi National Mosque agujjeeko ku by'obugagga byagenda okutwala okutunda asobole okwesasula ssente ze. Abaka ba paalamenti ya Uganda bakyali Rwanda mu mpaka z'ebyemizannyo ez'amawanga ga East Africa. Era mu by'obufuzi omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yagaanye ababaka be aba NUP nti temugeza alumiriza nti waliwo obukadde 10 obwayisiddwa mu nnyongo bagite nnyongereza paalamenti gye yayisizza ez'okwekubako enfuufu abalala baziseza Krismasi n'ebiringa ebyo. Naye nga mu pulogulaamu yaffe ya National Agenda akawungeezi ka leero nina abagenyi baffe abawerako Ssebo nina munnamateeka George Musisi nsaba obuuze ku balabi baffe aba Aban TV. Zaako nnyo Ssebo muko nsanyusa okutukyazaako wano ne bannange benda mu studio. Nange nsanyusa Ssebo. Amina Ssebo. Addiriddwa yali omubaka wa Buikwe South Honorable Ronnie David Mutebi. Njagala okulamusaako ku balabi ba Aban TV abatulaba okubibaza emirimu ate era n'okusaasira abo bonna abayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo. Njagala okusaasira ennyo famire ya mukadde waffe Ssaalongo Ssaamanya enkoko njerwawo oye mwami no eyatandika town board eyava mu town council ya nkoko njeru musajja mukozi nnyo propieta w'amasomero ate era wa byabufuzi yatugenzeeko mu ngeri ya speedi nnyo. N'olwekyo njagala okusaasira ennyo ab'ennyumba eyo ne district okutwalizaamu okuvibwako omuntu w'obuvunaanyizibwa bwati kitalo nnyo. Tulina omwogezi w'ekibiina kya NEED mwami Moses Matovu pozo kyeddiranga bi aye nairo inamu ensobi gy'okoze bw'oba okaluubiriziddwa nnyo osobola okumpita Ssaalongo. Bano ba Musisi nabalekera mu bintu byabwe nebo nalebo bano nabalekera mu bintu byabwe Ssebo ndi Ssaalongo Matovu Moses Ssaalongo ate era oba onkoze buyuka sitompita Moses Matovu nze Matovu Moses nja kutwalibwa munnamateeka kubanga byanjawulo oba ontadde mu kiti ekitali kyange oli mutuufu nnyo. Naye njagala okwebaza okutuyita ku pulogulaamu eno njagala okulamusa ku bannange bwe tuli mu studio n'okwebaza management eteeka omwaganya guno. Obadde otuyise ebitambudde mu wiiki olina kiweerabidde olwaleero tebisobola kuggwaayo nebadde onookolayo ensonga ezeekuusa mu layini y'ebyobufuzi. Olwaleero wabadde olukuŋŋaana lubadde olina okubeera ku popopo nga lutegekebwa abaayitako mu kibiina kya UID. Sigambye ba UID abaayitako mu kibiina kya UID n'ebanywanyi baabwe ng'ekigendererwa mu kyo kwe kulaba nti tunoonya okuzzaawo obukulembeze bwe tuyita obwensa nti nga bw'otunula n'ogamba nti ki ekiyinza okuddako ng'olina bw'osobola okulonda n'ogamba batutwala ono batutwala ono batutwala ono kuba kyazuulwa nti olwaleero eggwanga lyaffe tulimu bakadde baffe bano ab'NRM balina engeri gyebafutyanseemu ebintu era bamanyi okubuuza ekibuuzo nti kati Museveni bw'ava oba bibuuza nnyo plainly
kati Museveni bwavaawo kyekiddako oyina atagamba nti president aga Museveni bwavaawo kyekiddako kati ate bo benyini batya n'okwogera kyekiddako naye bw'ogenda okwetegereza nti naffe opposition tuyinza okubanga ebyokulondako tulina bitono so olukungaana olwo poliisi ebilemeseza olwaleero abamu ku baali baayitibwa ye president wange Joseph Kabuleta abadde alina okubaayo naye miryango ne bagiggala ne tukola olukiiko ku ku speak naye ezimu ku zibadde ensonga enkulu mubaddemu observations nti poliisi yakiri yalinga olukungaana olubeerewo ne bwerukkiriza okuviira ddagulu paka wansi ebisemba ekiro bwazibidde n'okukya nga directive ziryanga 5 beebuuza lubeerewo ab'ennaggo ne bagala lubeerewo odi kampani egaa terubeerawo odi kampani maya egaa nti lubeerewo terulina mutawano wakiryalingibwa ab'ennaggo bagala kale tufunye ebiragiro ebipya naye ng'ani abiwa bamuyita Norbert Mao ng'agamba bwe tebasobola dukola kubanga si ba DP naye kyobulano kizzeemu nti abaayitako mu ki mu UID si DP naye mu kyo meseji ebadde enkulu President Kabuleta gy'awadde ebadde nti ne bw'ogaana abantu okwogera tekitegeeza nti ebyokwogerako tebiriiwo abantu bakuŋŋanye ku popo nga n'enkuba etonnya ekikulaga obulumi n'obwagazi bw'abannayuganda okuleeta enkyukakyuka era Kabuleta n'abagamba nti ne bwemunaaziyiza abantu musobola obbaziba emimwa naye temusobola bajjako kye baagala kyebaagala basigala bakyagala era enkyukakyuka basigala bakyajagala so kati ne tubasaba bannaffe abo oyakozeseza amanyi kuba poliisi bakonfesinze ne bagamba bali mu dilema ne agikulira enye n'agamba tufunyuma okutaataaganyizibwa paka lwaggyo ebibaluwa by'Oweekitiibwa Mao gamba nga tebalina kyakkola so tutera okwogera ku institutions nga bwe zaawambibwa naye ekyo kikulage nti ono akyali mufumu gye magombe naye atandise okuweerayo ebiragiro kati emagombe gyali simanyi oba natambula naye ebyo nabyo bibadde awo sebo neyanza okay sebo mwami Moses Bigirwa simanyi oba nkwanjula engaani abamu batera okuyita eyo genero ate nga tuli munnamagye sebo ndi genero mu revolutionary politics ono waffe owa bulijjo kuba ekisaawe nkibaddemu okumala akaseera okuva mu mwaka gw'2020 okutuuka olwaleero ebbanga mba ntambudde okuva ku myaka 16 kati nyingidde mu mwaliro gw'okuna mbasitambudde ebintu bingi byempiseemu sibiddwa nakasiba emirundi 43 nfiiriddwa byenfiiriddwa nerekereza wakati mu kwerumya okw'amaanyi nkoze abakulembeze wadde nga zisinaba kugguka so twaka likodi yange ennene ennyo sebo kyovula bandi jeno era sebo eyo gyembeera mba mpa buwi lecture ku revolution nga bwetambula n'okugaidinga abaana abapya abaakayingira obudde buno oyimiridde wa ndi mutaka mu kibiina ekya National Unity Platform ndi memba omukukutivu ate mu People Power ndi PPF 005 People Power eri PPF 005 that is People Power Forces kakati mba ndi mukukutivu nnyo mu nsonga z'ebyobufuzi eza NUP neza Uganda okutwaliza wamu kubanga toyinza kubala bavubuka basatu mu Uganda ababadde consistent for the last 20 years erinnya lya Bigirwa nelikubeera eritaba ku listi eyo si kabe kasinge nga nze akyalemeddeko mu mbeera ya serious politics so mweyo embeera sebo byazingibwazingibwa nga eryo lyeddaala erinjyamu okay. Ndi musanyufu okubeera wano ndi musanyufu okubeera wano era abatulaba abalungi mbaleetera okulamusa okuva mu Kamuli Municipality gye mpangaalira gye navuganya ku bubaka bwa Paalamenti obuwanguzi bwange ne bwongezebwayo naye ate essuubi nga weriri nti ngenda kununula abantu abo ku tiketi ya National Unity Platform esebo nange ndi musanyufu okubeera wano ne bapanolisiti bannange bano bantu ba magezi bereere
Omulabe wa Faban TV tudda kumulamwa gwa fogulu na kuluwa lero. Twagala kutunulira. Mutsira kino ekyebyobufuzi. Twetaaga muntu kikaaki okulembera oludda oluvuganya mu parliament. Wadenga tekiri muteeka tekirambikiddwa bulungi. Tuluvanyi mu myaka ebiri n'ekitundu. Ekibiina ekisinga abaka abangi okuludda oluvuganya mu kiseera kino tulina nupu. Ndi kitwekeddwa okukyusa omukulembeze w'oludda oluvuganya. Naye badde enkola ya parliament. Tuluvanyuma la myaka ebiri n'ekitundu. Tuzze tulabanga abaawo enkyukakyuka ezizikolebwa. Ndowooza ne weetegereza okuviira ddala ebibiina by'obufuzi ebingi bukya bikomawo biddawo mu 2025 okujjako Profesa Oganga Ratigo yeke yakakulembera emyaka etaano okuva mu 2006 paka 2011 abalala ababaddewo bonna olaba we yavaako Nathan Nandara Mafabi namusikira mu 2011 paka 2013 oluvanyuma Philip Wafula Ogutu nafuga wakati wa 2013 okutuuka 2015 Winifred Kiza nafuga wakati wa 2015 paka 2018 Betty Aworo Chan nafuga okuva 2018 okutoka mu 2021 ati Martha Yasimpuga Nsamba yalondebwa ekibiina kya Nupu okulira oludda oluvuganya nga May 2008 2021 kino kitegeeza nti ekisanja kye ogiba emyaka ebiri n'ekitundu kigwako mu December w'omwaka guno wewaawo ekibiina kye ngambe kya Nupu baddemba okumwongera ekisanja ekirala nti amalirize oba ne bagamba akomekaawo tufune omuntu omulala omulamu okwo tugenda okutambulira naye abagenyi baffe ndowooza tutandike ne kanso George Musigu munnamateeka mulimu ki buvunaanyizibwa ki akulira oludda oluvuganya mu gavumenti abamu gwe bayita LOP Leader of Opposition ayina mulimu ki Eteeka bwe lya bwe twadda mu bibiina mu 2006 nga bakyusiza ssemateeka ne bateekawo ekifo ekyo kya Leader of Opposition. Eriyo n'abagamba mbu mu bukyamu nti alina kuba ku level ya Prime Minister, kitali kituufu. Alina kuba ku level ku ddaala lya Cabinet Minister. Ng'ekigendererwa kya kukulembera oludda oluvuganya mu Parliament. Era nzijukira mu 2006 omugenzi Kalega Njuba yali awangudde Kyaddondo nga yabasemujju kati nasalwamu kiraa kyali Kyaddondo yonna ewaawamu yayagala n'okulekulira nga ayagala Dr. Besigye esimbe mu kifo kye mu by-election asobole okufuuka Leader of Opposition. Besigye n'agaana kubanga ye ndo okulaba kwe yali ayagala nti omuntu abadde lwana apa abeereko mu Parliament abaddewo okubiri mu kalulu lwakira abeereko abeerenga yakulira oludda oluvuganya nga bwe kyali ekyamuzeeyi Ssemwogerere kaakati Besigye n'agaana era Kalega Njuba n'abeera MP paka bwe baayawula mu Kyaddondo kaakati ng'obuvunaanyizibwa obukulu bwakulira kubeera nti bwe tudda mu bibiina buli gavumenti w'ereeta ekiteeso opposition esobola okuleeta waliwo ebimu nga byateeka okugeza pulezidenti bw'ayogera opposition erina okwanukula bwe bawaayo bajeti opposition musobola babawo omukisa nga ekigendera nti gwabeeranga nampala w'ababaka abali ku ludda oluvuganya kubanga palamenti waliwo akulira oludda lwa gavumenti Leader of Government Business nga mu mateeka ya Prime Minister kakati nibabeerawo n'akulira oludda oluvuganya ye LOP oluvannyuma ne bateekawaawo kubanga abatalina kibiina baali beesanga nga tebalina ki tebalina bo abakukumaakuma n'oluvannyuma kati ennaku zino ndowooza Profesa Mushemeza yalinga ddiini waabwe so obuvunaanyizibwa obukulu bwakunga babaka abali ku ludda oluvuganya mu Parliament era Leader of Opposition wabaka mu Parliament omulimu gw'omukulu guli mu Parliament ebimu ku bizibu by'oyinza okusanga nti ekisooka okulembera ababaka oluusi naye nga b'otalinaako nnyo buyinza bw'amaanyi kaakati olwaliro tulinamu Nupu tulinamu FDC tulinamu DP tulinamu UPC bonna bayita ba opposition tulinamu ne JEMA ndowooza be babaka PPP PPPS
Kakati ne wesanga okulembera DP ne UPC balinga abali mu kago lozene president abaita kubanga elina ababaka abali mu cabinet nga Betty Amongi honorable okay honorable president general mu cabinet naye okulembera ne nababo benyini atete cyanze ku mpuga yeka nababo benyini basobola kutengwa nzijukira ko baluwe basindika honorable Semujundo zali akajja mu parliament 2011 ne bamusindika okuba okulembera akachiko donga otuna agamba okulembera otyanze ngambadde mu parliament emyaka 10 norecho nababo benyini basobola kutengwa so leader of opposition yenna wadde amateeka ganti olina okugwanja okumakuma banno ojja kusanga okusoomooza bakwanga okulembera abantu botasobola nnyo okubaako nti kukangavvula kyamaanyi walabye okwekalakaasa okusembye honorable Nandira Mafabiye ndoza kwagenza okugwanga ye ababa abagambye tuddeyo ffe tuddeyo mu paalamenti kubanga wetu yatwebuuzaako n'olwekyo ekifo kyonna omuntu yenna akibeeramu ajja kufuna okusoomooza okwo kati mu mbeera eyo kuba obanga agamba balinako amateeka naye ate amateeka galina we gakoma gandibadde obuyinza bwe bukomawa kuba tukirabyeko emirundi okugeza mu maaso mu kiseera kino wetwogerera ababaka abasinga aba FDC tebaninyira ddala wadde mu nkiiko za honorable Mpuuga zabeera ayise naye nga ate tugamba yabatwala kaakati era kusoomooza kwa leader of opposition kubanga obuyinza bulina we bukoma waliwo ebintu ebimu ebikusuubirwamu nti nno okugeza president ayogedde katwagala alipoota y'opposition kisuubirwa nti mujja kutuula mwenna nga opposition caucus oba akabondo kabaka opposition watali kwawula mu bibiina byammwe muteese okuddamu kwaffe kuli kutya kaakati oluusi ojja kwesanga nga ebibiina byennyini ebyammwe birwana mu opposition nga boolaba FDC kubanga kati FDC NUP erabika yeekulubeesa nnyo ne FDC Katonga okusinga ne FDC Najja Nankumbi kaakati ojja kusanga nga omuntu yenna leader of opposition wa NUP tajja kukolagana bulungi ne FDC Najja Nankumbi kubanga babalabanga wadde muli mu opposition mwenna mwenna side mu ate ng'era tulina kinene nnyo kyoyinza kukola mubaka gwe nga leader of opposition tulina kinene kyoyinza kukola mubaka n'ekyo omuntu yenna ajja kwesanga nga nti okulembera abantu naye ate tosobola baka nga vula kyamaanyi nnyo nti ekitiibwa kyo n'obuyinza buva mu ngeri gy'obakumaakuma empolampola kaakati n'ojja weesanga nga waliwo okusoomooza okwabali nti ebibiina byawukana naye ate n'okusoomooza okukomba mu kibiina kyo kwennyini nga bw'olaba onorebunga Mpuuga kwalina si yasoose tujjukira nti nno n'abalala kyovola abo bobadde omenya lwaki Nandira Mafabi yavaayo jjukira yali abadde mu kalulu ne Mugisha Muntu n'amuwangula mu 2011 nga Dr. Besigye yalekulidde kati era Mugisha Muntu kyeyasooka okukola ku gyeyo Nandira Mafabi kuba toyinza kukola na muntu gw'ovuganyiza naye kyekimu era ekyajjisaayo ndekine kireetesa Betty Awol so nze ndowooza nti kubanga eri ne mu kibiina kyo mwennyini abalaba nti oba okubawumba engalo oba kikwegamba leader of opposition yenna weesanga nga okulembera abantu naye ate botalinaako nnyo obuyinza bw'amaanyi nti bwe baba beewaggudde kitundu kyoyinza okubakola otusomedde bulungi empenda mpozi omulabi waffe owa puroguraamu eno National Agenda zaabike osobola okuteesa naffe ng'otuweereza obubaka ku 0701 6254 6 0701 6254 6 osobola okuweereza message ya SMS oba WhatsApp tujja kuba tubusoma bulungi mwami Moses Bigirwa obadde mu kakaalukanyi wa byabufuzi ng'ebwayogedde osubira mu kiseera kino oludda oluvuganya lwetaaga alukulembera ng'afaanana atya twetaaga muntu muteesa mukakaalukanyi yandibadde na bisaanyizo ki okusinziira ku mbeera ebyobufuzi gyo nga bw'ogiraba ekibuuzo kyo kirungi era ndowooza ye tayimu tukikubaganyeko ebirowoozo nga bw'oleesa omulamwa kubanga ekibiina kya National Unity Platform kiri mu prosesi ekisanja kya Honorable Mpuuga kituuse ku nkomerero yaakyo so ayina omukisa okuddizibwa oba obutaddizibwa okusinziira ku interesti z'ekibiina ezo details zisigalayo munda naye bw'oyogera ku bisaanyizo waliwo ebisaanyizo ebiri
constitutional. Chisoka bonna ba qualifying. Kaso wango limba ka parliament oliwa kibina cha NUP as of today. Ababaka atanu mu musanvu twina bonna ba qualifying. Kubanga ababaka keka ke ye qualification ye singa amanyi. Kati kino ekiddako kibera mu interest nti okusinza mu mbeera gye tulimu twetaaga musambi wa kika kya ina karakita ki. Mwai Museveni waba alese na banja nga kapteni weri twetaaga kapteni kika ki. Kakati yo debate yebeera mu kibiina munda ti twetaaga mugugubi ti mugugubi nti ye anaguguba kyenkana ki Musaka Musensi gye tulimu. Tia tuetaga diplomat. Nti diplomat ye. Ebya diplomat se vichia akola. Nti oboli yao na wabi yeta agisa. Kakati. Boyo gira qualification. Obo inoku gira kuna rebo mpuga. Aliyolo waleyo. Kalichipa chite geza nti. Obera ngumu tade. Mumbere gama nti. Tamitins expectation is. Zechivina. Ulioko yogire qualification today. In my view, zendo za mpuga ekisoka yali choice ntufu mukiseera ki we twagikolera era ekyali choice ntufu kubanga atalina kyatazanyiwe kiba kyakuguguba agugubye wekiba kya debate oluda lwa government kibanaleetayo omuntu akola ki amuyingira mu bya debate kubanga Mwai Museveni yagezaako tu provokinga na valuganizinga parliament era na gamba alese bavubi na aleta prime minister omuvubi okay prime minister omuvubi nga obudde bwo businga ne interest za manyi zimuli mobilization political mobilization mu field nazina amazina agagaba kazi mu nyimbago uyu agenze mukuwata matoke ku munyimbe ne ku mikole jenja uro prime minister wa Uganda mtu wa bantu aha kakati ye Mwai Museveni ngebe byayagala that was a provocation noku undermininga institution ya parliament noku nafuya ekiriwe kya bana Uganda chonna okay na ye parliament nga parliament eti ku kubanga abantu abajirimu nga bazanyira ku level ya waguru in terms of debate in terms of okubera na information nge kuli ku fingertips because ebintu byoyogera bitwalibwanga authority kwegamba wali wabagendo bisomako kivula abagamba bisigala ku answered nayo ikola ku reference kato yinza kuleta muntu mujegajega olokubanga ya malasini ya 6 olokubanga yagula amalwa na wangu la akalulu nomuleta atandika okulembera abantu parliament inokubera ne decorum yayo ekitiibwa kyayo ndi omusajja ayimiridde what akuta omuzindalo nti yes omusajja akole ki ayogere ensonga azimanyi so either luda lwa government oba luda lwa opposition abo ba captain ababiri bateekwa okubanga bali ku level ya waguru mukumanya ensonga naye enkola ya genu yo ikaguta mu 7 eyokuleta abavubi noba yuwa mu organi eino okukola legislation eino okukola amateeka noyiwa mu organi egenda okuyisa budget national budget eyobutabalika 5.3 53 trillion omuntu aino okwogera ku 53 trillion my friend taba wabulijjo zo sente nyingi bumanyi ki bwolina okuzi debatinga ko abajikole abakola budget yezu eri mu executive ne ba PS banda se kutarabu abagatagata ipapula ni babireta baine sende zibakuweka mu document yomu nga ordinary MP tosobola zero kuziraba kati lead of opposition waba wa kitembete bamuyisaka emipira jonna ne prime minister ke nyini bamuyisaka emipira jonna nga tajira bye kubanga bali aba generatinga budget benyini bayivunye ekikoze ki ekizukirida ate babbi babira mu document so mweye mbera nze mu opinion yangi mbanjagala omuntu akulira oluddo oluvuganya ngali highly qualified
era mpuga achiri era demonstrating the standard zezo nazimalayo in terms of debate document interpretation byona byona nga abikuba nabikola ki nabimalayo. Unfortunately General Yoweri Museveni yamuletera omusambi gwatasobola kumachinga naye kakati nono naye nafuuka nga kubanga oba osamba nabajega ofuuka mujega abasajja bona timu ngali yao Madrid kankuwe ekyokulabirako kubanga ebyemizanyo bikwatagana ebyobufuzi in terms of tactics timu ngali yao Real Madrid bagiyita yaba Galacticos ngelina Zidane na Figo erina Ronaldo okiwulide ngelina abasajja abamanyi bona erina Roberto Carlos erina bani bamakerere definitely nga buli akwata omupiira abalala tebafuna kweraliikirira because ekyokola akimanyi bulungi nnyo naye ttiimu eba tebalansinga because parliament emala neefuuka ttiimu naye bwe tukiza mu mbeera y'omupiira tulabanga nti mwami Museveni waba yaleeta ttiimu nga nafu nga mumuyina ey'amaanyi ogwo tegwandibadde mu kiseera y'abaoludda oluvuganya okuteeba enaaremu nebanga bayisa obuli kye baagala obuzibu bwa parliament eri determined by numbers not by ideas naye era intellectual property ino kusigalawo nti abantu bateekwa okubanga bamanyi okiwulidde niwankubadde nga mwami Museveni ayagala nnyo yeesigama ku numbers kuba ye mwami Museveni webidda ku palamenti ebya ekintellectualism tabigendamu yaba ayagala bayise ekivandulo kye ebintu bye byayagala kati nga bwe yaleese supplementary etuwulira nti bawagisemu emiliyoni 10 buli mubaka ku mubaka w'NRM eyeba diiru tagenda mu details eri ewaffe kamuli waliyo omubaka nsaba Mungu amuwe ekiwumula ekyemirembe bali bamuyita Jati Rehema Watongola so nesimbawo naye naye mu kalulu wakati n'afa Mungu amusaasire bambi naye waliwo kamera ezamukwata ku mulyango gwa parliament yawo ng'ali mukunga n'okukubiriza ababaka bayingire bavotinge bayise sente z'eddwaliro lye Rubowa naye nga obubaka bwakozesa ng'agamba banange tuyingire tuyise ekintu kya muzeeyi banange mujje tuyise ekintu kya muzeeyi banange mujje tuyise ekintu kya muzeeyi ng'ekintu kya muzeeyi so si issue ya parliament ekintu kya muzeeyi mukiyise nga naye ngaali mukungira dola emiliyoni 300 ngeze zigenda okuyita kuolo zibagenda okukola ko vote kakati ababaka module eyo bangi nnyo mu NRM ababaka module eyo abekitembeete be batuusizza okulaba nga omuntu wa bulijjo takyasobola kwesimisa paalamenti naye nga bw'osoma ebyafaayo bya paalamenti ejetya mu play because ebyobufuzi byedda mubali ba Socrates ba Aristotle byani ababisoka mu ebyo bananyini philosophy z'ebyobufuzi parliament yalinga mu yayingira mu luvanyuma mu mujja lukumu lusanvu okutandikira Bungereza awo nga waliwo olutalo lwa amukulembeze w'ennono then batekawo abantu bakubaganyiza ebirowoozo naga tukubaganya ebirowoozo bannaye kuba bali bali ba monarchies nga tebakubwako kalulu so parliamenti ekyagiteesaawo ebirowoozo by'abantu gye bikuŋŋaanira ne bikubaganyizibwako ebirowoozo era ne birongoosebwa ku ground because abantu abagendayo baabavudde wa ku ground kakati wano mu current parliament gye tulimu oba twagala oba tetwagala tuteekwa okuzzaawo abantu ab'ensa tuteekwa okuzzaawo abantu ab'ensa omuntu si kumala kuva erimbula okuba yamaze sini ey'omukaaga tamanyi bakola budget sini womala sini ya 6 oba tunaba kutegeera budget bagikola bati yeggwanga omuntu wa sini ya 6 we Uganda tasobola kuteesa ku mateeka tekisoboka okiwulidde kubanga fena sini ya 6 tuzisomye okiwulidde oba tulina bumanyirivu kwogera ku tteeka ogenda soma bitabo kyenkana ki ogamba nti bandi badde buyigirize nga bwenkana ki obumanyirivu si buyigirize obumanyirivu obumanyi bw'omuntu abaddeko omusomesa biki kale niwo bange obadde street politician nganze Bigirwa Moses mbadde ku street politician emyaka 2 ebintu mbambi manyi ebintu mbambi manyi mbambi baddemu ntimbyeko ebipande nsindisengo ku mmoloka z'abeesimbyewo nange neesimbyewo
mbadde member wa National Executive Committee mbine bienja ulo, ntade uembera, nekala kasi zako, nsibiduwa ko, echiri mkombera nchimanyi, wachivulide. Kati experience ulaba anga ya amanyi, nsobulo kuwa tomuzi ndalo, nengu watensonga, nengirunga mnyavulu njinyo, neyambe guanga, mweche chisera, nabalijia mmasu. Na ye, nengkola ya ba mkulu enare mubano, okuleta anga, bivuka vuka ni babije yo janguwe simbeo nebo chupainga space yebyo bufuzi mu parliament kirimo enale mumuka era kumpiera kubanga bebaina numbers esala we bintu module yo ojulide so parliament obuyivu nobumanyi eino kubanga nsonga nkuru era tujiremereko kusonga yo honorable David Mutebi walimbaka wa parliament mabigiro mulide age muya ne bintu bemwayisanga Nenge chimoko chikuru chemba ninyaga lotangazeko. Tuine chizibu wabaka pa parliament bayi murugunya. Tiwumbe la mu parliament. Ebina bino bina influence. Jibiba teka honga pressure. Ulumu wabamu jiba subiri yandi badete tuka unyo. Namu banyini wabe nari muwabiri langayo. Nisongebe la mu parliament. Nemba mu gendo jisa we muti. Nibaga mandi kuka seba isi. Naba nupo na ubabe la gendo jira bati tusoketu linde chiveka moja. Urabu otia nadalo kuchifochi nongeche arobu. Abambaru uza nti usanga abaka binyini. Biba ndiba debe rundida no mtu abakulira. Chicha, olaba chilimu wa makuro kulinda anga ukufa kuchitebe. Kakati, teyokole yono ya leader of opposition mpala. Si invasion ya Uganda. Evamu Commonwealth Parliamentary Practice. Ilangu ichiro uzecho wechava. Chali nti bw'omuvuganya mu by'obufuzi ekibiina ekimu ne kiwangula nyene ebirala ne biraga nti bibadde n'obuwagizi kibakkiriza nti waliwo ebirowoozo ebirungi bye baabuza abalonzi ebyetaaga okusigala nga biwulirwa oba nga biyinza okwongerwa ku ebyo ebyabo abali mu buyinza okujja mu kiyamba buli omu kibayita common good biremesuri bo bali mu kasero era official leader of opposition mu Uganda office mkuu we kisoka obuvunaanyizibwa bw'omuntu yandibadde leta alternative policies ezisobola okutunuulirwa ebirimu ebirungi ne babigatta mwebye bivudde ebiva mu government ya kulembere gwanga mulimu okwekebeje ba scrutinizing ebitese bibabizi okuvamu amateeka amagezi tewali agalina ko monopoly ate mitwe ebiri gisinga ogumu akati ofisi ye ya lead of opposition ekyo kyekimu ku bintu byerekwa okukola Na yesa weno weto ogerera kiricho bado yogera ye muku nsabi zetu esanga practice ye kola nyo mu government nga jirine bibina bibiri nti automatically chibina chimu chiba mbuyinja ikirala chibira mu opposition kati de waba wochi no kansho mu chisi cha bada yogera ekyo kuno nyo we FDC ekyo kuno nyo wa DP Echi okuno onyo wanu bonova kuzi agenda etya emu. Kubabu mbanga muri mu parliamentary gundi ya bibina bibiri. Abantu we batuula nga wola abantu abantu abamu oluusi. Ba misunderstanding ayina remu caucus. Ena remu caucus ng'ekibiina we bagenda ne batuula ne bakubaganya ebirowoozo ku nsonga. Abamu bagenda nga babadde tebakitegeera nga bw'ekola ki nga bw'eri. Naye oluvannyuma lw'okugikubaganyako ebirowoozo bavaayo nga bagitegedde ekyo ne kibaleeta ku peeji etya ku peeji emu tiniweesanga nti we bakituusiza wano ne we kiba kyogeddwako abantu nga 6-7 baba ba representing ebirowoozo bya caucus naye kakati ekizibu kye tulina wano nti Ba leaders of opposition bagenda ne balondebwa abakulembeze b'ebibiina byabwe abali ebweru.
Na yechi sinzi okutawa anyaba leaders of opposition oluchi nokufuna challenge jibashanga. Nti tuchitunulira ku macro scale. Nti bisere bisingo bungi. Ateche njoku twalanga chipi mu Uganda. Tuchaganyi okujayo okumanya che tuita common good. Nti olwalero obango oli wenare mugoli mu buyinja. Ngubaddo yagala kuvuga gwanga litwala ntebe. No FDC yani badagala livuga nga litwala wa ntebe okutusa kubigendererwa ebifanana. Niyo gena no wesanga from the onset. Nti tugenze mu parliament. Tujja kuwakanya buli ekinabamu as long as kivudde kuki kurudda runo. Kakati ogenda okwesanga lead of opposition. Ne bwaba yajjanga mulowooza nti musajja mutetenkanya, musajja mugezi. Kuba waliwo oluusi ebintu ebimu byetaaga police dialogue. Temujja kwogera, muteese, mugambe naye we tugatta kino na kino, tujjamu kino ne kiyamba eggwanga lyaffe ne ligenda mu maaso. Naye olw'okuba oli ali ebweru, yalina kyayagala kibeere. Era owulidde mukulu Bigiro wano mu debate ye. Ng'akuwa ensonga bbiri, tulondemu gugubi. Oba asobola okukola ki kakati oledde n'ekyobugugubi nayo neeba yardstick nti tetugenze gamba nti ekyandibadde primary kwe kuteesa abantu bano ebiteeso byaffe ebiyamba abantu bye twandibadde tuteekesa mu nkola nga tuli mu gavument bivaayo biteekebwe mu nkola tetuli mu ki naye tujja kuguguba kati omuntu gw'osindise okuwumbawumba banne bw'ogenda ng'omugambye nti buli lw'okwata omupiira olidde njagala oguwe Ssaalongo nti kanso ne bwabanga ali mu position esobola okuteeba wandagidde kuguwaani wandagidde kuguwa Ssaalongo agukuba kano kannabudde nekuddayo busange Ssaalongo nayenga kanso ali wano yeetegese kukola ki kakati ekintu ekyo kifuuse omuziziko omunene mu ba leaders of opposition okukola kyebandikoze kubanga ababali emabega abateeka mu offices zino oluusi babateeka mu mbeera ebagaana oluusi n'okukozesa skills zaabwe ze balina knowledge yaabwe gye balina ate oluusi abamu nga weesanga nga basingira wala aba abalonda okumanya ebyobufuzi wa gye biteekwa okukola ki wa gye biteekwa okugenda n'olwekyo mu kiseera kino ekibuuzo kye babuuziza ebibiina kituufu ebimu bisobola okuteekawo embeera etaganya muntu nti mumpadde ŋŋende nsobole okulaba nti gavumenti eno ngiggyamu ebintu ebinayamba abantu baffe naye ate mumpadde methodi y'olutalo emu olina babuga olina kukola kino waliwo ne gwe nawulira ennaku ezo ng'avunaanya ababaka nti tubamanyi mukolagana ne President Museveni. Kakati omubaka onoomugaana otya okukulembera ne President w'eggwanga nga ye Minister wa Finance omuli finances eziteekwa okukola n'ewuwe. Omubaka yalina okuyisiza President budget egenda okukola emirimu. Omubaka alina okutuula mu buli kakiiko akasengejja ensonga yonna ateekeyo ebirowoozo by'ogwe yasigala ebweru. Naye alina ate kikolera mu gavumenti ekola ki? Eri mu buyinja. Tolina choice. Bino biringa bya mugazi mujja kuba mu maka wammwe nga yafumba. Gwe n'ogamba nti olw'okuba mange yagenda nti sijja kukola ki? Sijja kuwuliziganya naye. Wuliziganya naye n'ebigendererwa ebituufu osobole okuggyamu ekyo ky'oyagala. Naye nga wakyaliwo embeera eyo ey'okugamba nti omuntu gwe yasigala eri nga ono wamwesiga nti alina obwongo obuteesa ate ono omulaga enkola gy'ateeka okukolamu emirimu gye kizibu. Kuba ebiseera bingi mu nkola entuufu lead of opposition ne prime minister bateekeddwa okusisinkana emirundi mingi nnyo okurikonsaliringa legislative agenda zaabwe kati nga olaba honorable Mpuuga bwe yali atandika omulimu gwe yalangirira agenda ye gy'alowooza
nti wetuna akola bino olabata lide mu struggle kwe ate struggle tegenda kuwangula na nkonyogo struggle genda kuwangula na brain power erecho chindu cha kuchiri chobado gama ti leader of opposition ali nakufana na atya gobalino tunulira kati nti ebintu bingi opposition biyateka kulayi napu yayo ngabo ulira jino the reforms is bagala legislative reforms legal reforms nebi la reform na bwebi kakato kenda bikolera ku street orino kubyanja atolo okubanti temushobola kubisa mwe kanga temutezana banna mwe obiguza abantu tibane bino birungi niyo kenda bibagulija wa ogenda bibagulija ku meza ira na chikugamba ko wano jizwe tubadde wano na babaka abamu ngabadduse mu parliament nimbagade banna yishonga zino ati obuna ava mu parliament tebundeje mugenda kuzogererako ira bagenje kuzogererako no kutuka kati ku level wezidi ngabamaze koma omuji mu parliament ebintu bivuddeyo ero jukira nonga na bagamba ndi baruwa na reta report na mumuji akora ribato na report yali mubujulizi bwamu irando za wachirabye kakati zibagenda patambulira ko report seje biri ogenda nga bakora ji baka paka rubana duka kuchi kuchi dufu kuba buli debate nga chino findings byane zivayo no lwecho lead of opposition gwe muneta kaje muntu agenda okozesa brain power ye muntu ashobora okontrolinga obusungu ye muntu ashobora okola dialogue ebwo kutuka kumbeera ewuliziganya obulungi n'oludda lwavuganya nalwo okusobola okujjamu ebyo ebiteeso ebisobola okuleeta ekisinga okuba ekirungi njagala okumalayo ensonga eno nga mbagamba ffe tuli wano nga wetuli tukkirize nti ffe tulina generation kati gye tukiikirira mu by'obukulembeze bakadde bafe baba bagenda ne balwana ne batuleetera obukulembeze e Kampala wano bw'ona otunuulira parliament n'otunuulira age groups ezirimu olubengo luli ku generation ena eyaffe era ensi eri tunenya bwe tutakozese bwongo okutereeza bintu ne tulowooza nti tugenda kuddamu gyenkaga egy'okukwata enkonyogo Yes, n'olwekyo kyawe twetaaga leader of opposition atali wakulowooleza mu nkonyogo ekyamazima honorable Mpuuga simuwujjira bunyama oba banaamulekako oba tebaamulekeeko mulabye abadde atambula bulungi ng'oggyeeko ebiro bino bino ebisembyeyo bye bamugamba nti omupiira guwe Ssaalongo olina guwa Ssaalongo olina kuguwa Ssaalongo tukubamu ku ndobo olina kuguwa Ssaalongo oba kansho yeetegese okuteeba ebibye totunulayo naye nga abadde awumbawumba mulabye nti mu bukulembeze bwe abadde akola nnyo consultation n'abantu bakulembera abadde agezaako nnyo era nga bw'abaana avaayo n'ensonga owulira nti tutudde ne tusalawo bwetuti lwakuba nti oluusi n'agenda gy'ebibiina ebirala nazo ndala omanyi kati buli kibiina kirina omu agenda abala balina personal agenda balina okundaba nga nkola nti abantu baleka bandabeko naye nga nkola ki nga nkola nze ebibyo tombuulira gwakako wakamala akati ebyo ebimu bikulemesa okuwumbawumba abaana ababa maama ab'enjawulo babagamba kanyuga mayinja namugamba oyo tomufukamiriranga oyo togiroti kakati oluusi ye challenge omuntu gyakolaki mbadde nsaba onzikiriza ensooka nsomeko obumu ku bubaka bwe baweereza bannaffe abalabi mbagambye alina obubaka osobola okubuweereza ku 0720245460 waliwo wano otataddeyo ku linnya lye naye abuuziza nti Mr. Bigirwa yeziwaddeewo
webu yuko south chokutimba ebipande chokumanyisa enkula ya budget yegwanga bwatu bwabuziza waliwo ono ensenga Nixon ebusagazi siraba mpuga kudda ku bwa lead of opposition kubanga teyawuliriza bya mukama we buli omuntu byayagira bawagira byanja wulo bibadde biwavu wavu tugenda kudda sibo mwami omwogezi wa need Salongo pozi wangame Moses Matovu mama. Matovu Moses Matovu Moses andika tinjawulo weli Moses Matovu Mudongo atenze siri okay katinjawulo Moses Matovu atali mudongo Matovu Moses we wow tubiwulide noli Salongo ate noli biri mu parliament babadde bali tuli mu parliament balondani abo ludo luvuganya nenga namwe muri eno muri ne balubega mukaku namwe muvuga chama ku popopo simanye kigendererwa kyamwe namwe mwagala kulaba mwagala funa gumu kwasa mu muri kakati mu opposition lead of opposition wa muwandi baddo oyagala abelenga ali mu kitiki ekisoka njya kwebaza banange enteesa gye bateseza bafu byo kukisima nayo olusi tugamba nti enkula y'omutwe ekuwensanirira inzo kuwensanirira yago kyovola banti mu submission ya mto wange singo juliriza bayinza okubanga wala bago kutwala osamba kawewevu asino ke yasambanga obaka Barcelona nga ate bali baagala gwa Man U guita waggulu kamba nti awo gwenedda Chelsea yasambanga nga mulina wangu lebikopo ninga mukama wa mugamu pia tegunyuma ibikopo bwangu tokola ki tegunyuma hero kakananga ati bakwataganye naye tuyina ebintu bibiri bwe tuba tunoonya lead of opposition kati nga twogera ku by'obukulembeze oba eggwanga eryali badde nga ngenda kuyambisa ekigambo ekisinga okuba ekirungi eryali badde nga lirimu abantu abategeera simu ekyo kitegeeza nange nekinzigidde nga lirimu abantu abategeera wali badde weetaaga omuntu ategeera tegeza ki wetaaga abantu babiri muwomu wetaaga munnabyabufuzi ate wetaaga omukulembeze simema musokuba ofuna bwenjawulo bwe twogera ku munnabyabufuzi gwe nandise political player ngenda ku ekyokulabirako ne kyekiriwo ekyamanga omuntu kyasobola okutegeererako era nandisabye abagendo kiwulira bakitwale nga bwe kiri wetaaga omuntu nga mwa Museveni is a political player munnabyabufuzi kakongoliro yakola atya kakati munnabyabufuzi omutuufu bamugereesanga kumbu bwakugamba nti ngenda Masaka omulindira wali Kiyira era mukwatagana tukumusaba mujja kuba Masaka oba oli omusanvu ayingira jinja gwose utayigira wali jinja mubeera aba so echali do opposition ino kubanga omanyiki bayita okuzanya ebyobufuzi manyi mukuzanya ebyobufuzi mulimu ebintu bingi omanage nzotya abantu abo bokulembera oli mu mazza amatabangufu age byobufuzi mubo okulembera mulimu ebigambo byage bijja kuba bizibu mulimu abategeera ne mulimu nabatategeera nebo no batwala ebigambo byenjogedde mbikozi sambironze bulungi sijja kubiwako byakulabirako nebo nabali mbakulembeza parliament mulimu abategeera mulimu abatategeera nkiratedde mu context kakati waliwo abagenda okutegeera kyo batwalako nga omaze banyonyola nnyo nemubeeramu abajo kipikingirawo naye ate waliyo lyo oludda lumwagala okuba busu chokka tenga lwerina yemwetaaga muri babaka ba opposition wetaaga olugudo mu constituency yo olugudo olwo wembera ba opposition mwagala engudo mwagala enzizi mwagala amasomero n'ebirala mugenda kusobola mutyo bifunda kati lead of opposition ekisokerwa ko kyekiriwa kwe kumanya ababaka be mu category zilize ngambye abategeera amangu ngo banyonyoledde banga dene naba bapikingirawo
nkozeza lulimi Luganda. Mm. No bayamba okusobola okujja bye beetaaga mu gavumenti ate gye bawakanya. Babitwalira abaabwe naye nga tekisse mulamwa. Njogera ku focus. Kye tulina ekizibu nti tulina abakulembeze nga buli omu ategeera nnyo. Era buli omu ategeera okusinga amukulembera. Tewali alekera. Ekino kijja kireeta obuzibu ku lead of opposition bw'oba nga toli strong enough. Bwe njogera ku being strong enough, kitegeeza okuba nga mentally stable. Nti oyinza okuba nga gwe lead of opposition gw'ontwala ne nkuvuma. Niyo okuvuma tekitegeeza nti kakati tandika okunsosola. Ekyomanyi matovu yabadde anyiize naye atulina okukola ki? Otambula. Kakitegeeza lead of opposition ndi okuba nga ozannya empiki ezo bulungi. Obalancing otya okuba nti ababaka bo obasobozesa. You capacitate them. Obawa obusobozi. Okuba nti basobola okufuna kubanga omulimu gw'omukulu ku coordinating abantu bantu bo politically. Because emirimu gigirya emirato gimanyi babeera ku commissions, babeera ku ki, okukola za agenda za parliament n'ebirala. Naye kati ebyo fe abantu ba bulijjo tebitukwatako. Fe twagala kulaba leader of opposition akunza aba DP, FDC bonna wamu, aba NUP n'aba JEMA n'aba Chinga bonna bali ki? Bali ku luguudo lumu. Naye abantu bano bava mu bintu eby'enjawulo, abamu bayisibwamu amabaasi ekiro. Naye ate mulina okuba n'agenda kati olina okuba ng'ozina obusobozi bwa accommodating gwe wategedde nti ekiro ebbaasi yagikutte. Awo leadership skill wegenda okugira. Nti gwe ekiruubirirwa kyo omubaka ono kuyamba kugusa luwalo olwo. Naye olwo batandika okukwata ebibaasa. Anti kati waliwo. Olwo abeera tagenze kubeera compromised. Kiringa kubeera n'abaana waka nga mulimu ababbi. Tomwewakana kuba mubbi olwana kumutereeza. Kati ekyokukwata ebbaasa mu Uganda kati kakoze ekigambo ekituufu kyafuuka kya buntu. Sina kive kati. It's a norm. Omanyi obubbi okufuuka kalicha. Because butandika kumukulembeze yennyini atutwala mu ggwanga lino. It's now a culture. Enguzi it's part of our DNA. Kito bagamba bugenti aba kutaka sende. Baba temedde meka. Baba wadde tugene na. Recent nali ku parliament yao. Nga ba kavecha nkwanzi bali bayisa supplementary budget bali bagisimbidde kuli. Ne babayita ekyankwanzi ne bavaayo. Nali ku parliament yao nyino mbaka gwe nali naye tuli moto katu parking zetu. Naye ababaka bali nyanga boda okujja nemuteeka ku gate najja nanona sente. Najja kubigerenga dukaduka. Ne bakka wanseri waliwo wanseri gibakkiriranga. Naye nga kiki ekibaweesa sente bakkiriza okuyita supplementary okugiyisa. Ekitegeeza ebigambo bya Bobi Wine bye yayogedde. Akati bwe kaba nga gyekali akasente owagira akwata akwate. Ebyo bya bulijjo. Ebyo bya bulijjo kugamba tekigaana kubagambako. Naye bya bulijjo ne banaabagamba era bajja zitwala. That one I can bet. Ne banaabagamba. Nkugamba it's a norm. Kyafuuka kya bulijjo kyaffe. Okulya enguzi era oba olaba akikubye ogamba ojja kikubye ki. Toza gamati yomubbi kugamba yakikubye oyo mugezi nebwo ito mugezi mu bakulu agabuli jomubbi kugamba yakikubye ani ye wana nnyo ajene motoke yakabinga mubbi ne muwe kife kya manyi wali ku mwanjo mu kerezia aba mu kanisa. Now so bobo yogera ku lead of opposition munse ali badde mu bugunju yandi badde omuntu aina those leadership skills ne most importantly nga asobola okuzanya kituyita ebyobufuzi. Tavudde ku mulamwa asobozesezza ababaka be okufuna ebintu kubanga wetaaga abakuba okubanga basobola okuteesa. That's one. Kati gw'obukulembeze bwo busobozesezza butya ababaka bo bonna bonna bali kumwena kati bwe bali okubanga at least they can perform to the average standard. Okyenyedde bulungi enjawulo wakati w'omukulembeze ne munnabyabufuzi. Omulabe wafe wa Bantu TV. Mbadde nsaba tugenda kumulamu katono naye oba oyina obubaka bonna bw'oyagala okuweereza ng'olina ky'oteesa ku mulamu ogwaffe ogwaleero mu kiseera kino oludda oluvuganya lwetaaga mukulembeze kikaaki. Osobola okubuweereza ku 0701 625 46. Tova ku National Agenda zaabike.
Speaker Yomukumola, Umurabi of Urban TV, program National Agenda Zabike. Sebo Salongo Matovu Moses. Mwanyi sebo. Ubatu kusensu mbesu. Ubatu kusensu mbesu. Hey. Sebo fundi kila. Nabade yonko buuziza. Chinyini chemubala chichi. Ni muka aku. Chetubala. Echisoka. UID alumni. Na kugambi echiruvira chagwe. Kulaba ntipateka wo zituandise choices. Kubakule mbezu abalonji. Nti mwaba nti kibaba we mugambe nti tuso okuba ne choice neno. Kati fenga abanidi batujita because baita party zone nane wetwali ku Africana nalaba yo mwali mu abe FDC nalaba yo abanop nalaba yo abajema mwali mu abantu banji then na finga kabuleta mwagendera naye kiki tubala Chetubala kwekola ganira wamu nebannaffe mu byobufuzi okuleka ntuleta enchuka chuka. Chetuluza nti bannayuganda bajetaga. Tukiriza nti waliwo abaliwo, ne tukiriza nti amanyi tegamalira still. Chokati ya tuchimanyi, nti mwete musu wakubeda mchintu chimu. Nti fena tuje tubere mu need, fena tuje tubere mu CP, tuso okuba mu nyumba ez'enjawulo. Niyenge chisingo obukulu chilichimu. Focus obutajivako. Katika buleta luwacha atambula ni muka wako ne timu gayo bali. One, batu hita tuino kuweta bambu because tuino kula gana nebandafe. Ere batu hise tugenda. Niye chubile chisingo kuwele chukulu chimu. Tu deriveringa tutia Uganda. Bana Uganda betulo zanti banji jibaya yani la. Katisebo eshu chetubala. Ok. Ila tuwaga la kulo zanti. Singa china atambula natuwazize mkutata ganya. Bana Uganda betaga okubaganya ebirowoozo ku birume ensi yaabwe. Si kubafundikira mimwa. Kyenagambye kiri kabuleta kyagambye nti ne bonna abafundikira mimwa. Era obunyivu buli oba amasindikiriza agali munda gasigalamu. Okiwa buwi time. Kyovola osobola okusanga omuntu ng'ali awo abatabiriko n'ogenda omugambe kigambo n'akuvivira egambo. Omugambo yanneetegekedde. Kumbo abadde n'ebingi wali katobanga gwe. Kugwa kwa bitukide. So tuloza nti bana Uganda babalekewa kubaganya ebirowoozo ku nsonga ezikwata ku nsi yaabwe tudelivalinge gwange tofu. Erao Joseph Kabuleta wasimbi. We bale kutanya nsonga. Mwana mateka George Musi. Nsonga ezo buli. Kembadde njagalo okugiramu. Ndoza Honorable Mutebi ne mwami Bigira bakogeddeko. Ekisooka omuntu bwagenda mu parliament abaka ekibiina ekimutumye. Oba NRM, oba NID, oba NOP, oba FDC. Kati chivina china interest zaacho. Ntigenda. Chijinsungaracho funa flag. Kubanga chivina china bichimidida kwele bichagala. Kubanga wabela wa balance yonti. Ebya chivina bikoma wa. Wabwenzo lite fugabi. Fugabi le chivina likoma wa. Atenga no mubaka. Semateka muovu yinza. Yenga MP. Na isimateka ina mwiza wamuwa. Era ndoza wachava ayo kenyo, chari musango kwa babaka wibaitanga barebo, wawana rebo nsireko, tinka simile, sechi kubo. Nenuwagaba. Era koti nebange rambula. Negama nti interest soka ya Uganda. Ikuwate chifechi soka. Mwemugine nisimateka, simateka gamba ya Uganda. Eyo kubidi ya constituency yo. Eyo kusatuchi HIV nacho. Achisembele yo dala the interest zizo gwengo omuntu. Naye kakati bananga babadde bogandoza Salongo ne ya sinze okukijja obulungi ate nga zikiziganya naye nti ababaka bano bangi ebiseera bisinga bwe wabaawo omulyo beegatta lwakuba ati Salongo esikanyiziganya naye yalowoozezza nti bozibira omulyo ogwo eyagiisa leadership zikikanya nakyo beegatta mu kulya nti bwaba obazibira nga bonoogamba nti wali omwami yangamba nti bwoli omuntu kubaita nti onoye pasta waffe oneeseeka waffe ngomanya pasta waffe gwebalya naye sigala pasta waffe gwebakolaki kwebagamba nti ono eropu waffe bweba bakwagala nkinga nga bwetwali nga musomero nga bwalaba head prefect nga bamwagala nnyo ngomanya nti akolaki tuyo abazibira kaakati kituufu kyayogedde nti oluusi ojjukira kagabo bwe yakwata sente n'aziza mu ofiisi ya roopu
Mamula wa kumaulide. Lopu nazi mungo vyante wazijia wano vyante. Gendo zituwariji wazijia. Kwe gamba nti urusi. Mbaka vena ni balance yonti. Echibina nga chisusu okunda gira. Nene chineza chigamba faba akutumayo. Kumiyao kadi yafe. Kakati na inga chandiba denti. Bogama nti njeme de chibina. Ochijeme de lwa. Wono ebo chese national good, chijeme diluwa avulu, njoba lwa ruo gwengo mundu. Kakati bisele bisinga tulabi, nga ezo zensongeze zili selfish, nti orie roza kwe, kasoka kufuna kafu afunidamu, elawa uri langa agama nti nona, ajitizo kukola chi, ngombanya nti urusi, achikola lwa ruwe. Nkakwe chokula bidako, wono ebo mpoge nako ezo, yalimo parliament, na yagalo kuteka ya katambi. Ye agamba, setu wakala bako, yagama nti, vikole vyo kuchu wole dembeli obo ntumi tati mkatambi kada chika kumi. Parliament ni speaker na chiteka kukuronde ni baga ati tukalaga. Na ingo bobo ni mbaka we nare. Olibu alaga akatambi niti kati wole dembeli obo ntumi. Ofiru wachi. Chikusazache. Kuja kungo gama nchi akajingiride. Na hika kati parliament ingide mu nyo. Nti bulichimuti bachisari okugundi ya biabufuzi. Ila kati batuwa na bobo geranga balinga bagamba nti. Tuli mumbera umuzungu wa chitai deal nti we byandibadde parliament eno bweri techate santi lopo bwana yogera enyenye nezikunkumuka pabena le mratu chusa ne tumuwagira nkwede chokula kuchali cha katambi bagati tukalaga bagenda no tukayonga ne technician aduseyo bate wale uno ro chatu kakuona lebo zake au ne balonda tukalage tukalage ukiraba nti chafuka cha numbers lopo ya leta legislative agenda nga yakatandika na gamba natwa na abantu be muri treat ya Dr. Vesi ya bagamba nti bino tubigenda kukola bimuliko olwensonga nti ebyofuzo lwa bitu senti era nze sina sijena gamba nti obuli mbaka yena nasolo kubera lopu kakati kubanga tetunoonya nti no nebono oyogere nyenye nezikunkumuka kunkomero ya bine bigambo baje bite kakalulu baronde tibajja gamba nti mpuliriza nyo lopu byayogedde kati nzo wena ali mu nchusi mpagide position ye buchanga tubera ne balopu mu constitution eno kuva 2006 twaite tufunanga yo teka liletebwa niliwagirwa across the board ngali tudwa opposition niliwagirwa ere agajanga ngulusi ba government egatwala okujja ko tusa wa nili abasalirwa era ndoza nali chali kigenderero kulaba okubasalirwa chikule mbere lino liliteka lisosenga kwegamba nga bulika kimu kijja lwaki bachiteka kaluka byabufuzi chovola banga tutsala tuogeringa tulinga bali mbere ya bulijonga honorable jatuka byata andikira anti opposition ye jakula president Museveni multipartism ebyo binati yabiza aulwa wa kwagala era jukira byali agamba mu friend amwe yagamba nga tugende tubejeko badde sagala naye bagende tubejeko ban norecho binati bikola nga byandi badde bina kola. Sobo ugama tino tunonero opu, wanasobulo kogeda, unolida. Kukumelo ya abyo na, ebyo mfuzi bifumbe kedembuli kantuko na kona. Tinebo no yogeda, ayogero ruzungu obulungi. Obalido obulungi nyo, oja kwesa nganga, bamutemake mpiga, wabia mfuzi. Pozi naka laka semba ya te, katonde bumutevi, abena, duakatuza bishop na mirembe, umulavizo na mirembe. Chandi numye nyo ngomu kristayo, senganga mpuli danga mama fina gamba, ono bishop asingo ono ono gwetwagala olabo oli amuwana kitegeeza nti ki kakati abenda ali mbaba agala mpoga tebalekaye omuwana ennyo nti mpoga akoze bulungi bo baba bali bamuwana nti akoze bulungi kitegeeza nti ate mutaba kolede bulungi naye honorable amini kanso waliwo embeera George kanso Musisi ko omuntu watukira na agamba nti wawe bichuka muku butunuliranga mu 1964 basiri batari ingaya. Yari ya kulido ludo luvuganya. Yatuka na asalida dali didu. Na ingira government yu ya UPC. Oroza yetule tomu utu atari na mugongo. Titucha inzo kudama tura bimbera yemu. Lopu na atu kolu na kurumu na agamba. Na haba kaiba abu haba nupu. Haba uwerira dala. Tikatugene tukolide muli munda mutu batu uwerireza. Kubechi kulu chia kuwerireza banda Uganda. Sengo kusala umdiru kusalanga kuli principled. Nga kuli kubigendi. Tichina kubuzi. Kubango kusali diru. Ebibine li ya zari wanga wa enari mabawa nopo. Inga botulabieko. Teli ya zari wanga wache. Ulaba salo ngalimu nidi. Na yacha yogira kubia yuwa hidi. So,
okusala eddiiro bwe kuba nga ekibiina bwe kiba nga tekyakiikirirwa bigendererwa byo tekirina buzibu kusala ddiiro ate nze asaze eddiiro asingako n'asigala eri n'abaliira munda asaze eddiiro asingako lwaki lye batalinga yasala n'eriyo abasigalayo n'asigala nga waago naye ng'akola ki ng'asambisa abiri saasaze eddiiro mu kyera asingako ok kansobole wano omwami aweereza obubaka bamuyita Yebreya from Kabale aluwandiise mu luzungu naye mu bufunze we tulubukyusa mu luganda agamba ye alaba ekisinga obukulu okuwangula omulabe we yenna kwe kulaba ng'omubeera kumpi mu kifo ky'okumuwakanya obuwakanya n'agamba nti era kino kitono badde twe bannabyabufuzi bandibadde kino bakigula n'agamba nti mwami matovu ayogeddeko nga kiringa ekyekyefaananyiriza olwo n'agamba ye walugembe Fred ezibango gwe mbalamusizza nnyo naye nze ndaba mpuuga bamuzzeeko bwatyo bw'agamba obubaka obulala tujja busoma mpola teebereza emmese egamba nti okuwangula kapa eno nina kugibeera kumpi ono omulaba alya alya endowooza ye alina obubaka obulala osobola okubuweereza ennamba yaffe tennakyuka 0701 62 54 6 0701 62 54 6 mwami Bigirwa kibiina kya NUP kimaze emyaka 3 simanyi gwe oyinza kukyasisinga wadde oli munda olabayo essuubi ku byalema DP FDC gavumenti ya NRM etufuze emyaka 40 era we tutaweerwa 2026 ekyayinza tutwala ekirala netugenda kuwana mweji nupo olaba ekoze enteekateeka ezimala okulaba nti esobola okujja ku NRM obuyinza mu myaka 3 ekyo nga sinakiddamu nzikiriza era nyongereko okutangaaza kati ni ku nsonga ya LOP ne paalamenti ekisooka tusaanye tukitegeere nti paalamenti teringa paalamenti bwe yali badde ebyobufuzi by'oku paalamenti jeno Museveni yabiwamba era ensonga ezitambulirawo zonna teziri mu ideology ya NRM ng'ekibiina teziri mu interest ya NRM ng'ekibiina wabula ziri mu interest za jeno Museveni ng'omuntu kyova olaba waliwo ne minisita ekyomukisa omulungi oba omubi Katonda yamala n'amukima alina statement ziyakola n'agamba nti poliisi erina obuyinza obukukuba gwe essasi n'ogwa wansi n'ofiira ddala ebuyina obwo yabyogera nga ali excited nnyo naye nga ebyobufuzi byali ku climax nga by'amaanyi ekitebe nekituula eky'e NRM nekigaba bannaye bannaffe abamu batusambisa bubi kakati ebitunaabidifendinga tutya ffe abakulembeze wano ku Secretariat n'olaba nga ttiimu ebeera mu paalamenti eba evuga kirala kati Museveni paalamenti yagiteeka mu nkwawaze waba ayagala ssente ng'agamba mumpeeyo bannaaye naye namwe mweweyeekaawo mbawaddeyo 10 miliyoni 10 namwe muteekemu ezammwe bw'ajja waleeta empapula ze mu budget committee bamuyisize byagira nga nabo beteekeramu ezaabwe kati eggwanga bwe lityo bwe ligwa ekyokulabirako kyaliko ng'eyo mwami Mobutu wa seseseko kukuwaza bbanga yalinga ayagala emiliyoni ya ddoola ng'agamba EDC we agambe Secretary wa Treasury nti President yagalayo akakadde EDC we ng'agamba Secretary wa Treasury nti President yagalayo obukadde bubiri Secretary wa Treasury naye n'agamba Governor nti owaayo omukulu ayagalayo miliyoni 4 nno ziteeketeeka awo yaŋŋambye nti kakati ne Governor naye n'ayongeramu ezi ze 2 kati President ayagala emu ne zivaayo 6 mu ggwanika kakati kye tulimu ne wano ku myaka gyejjeno yo Museveni gy'alimu n'essente ezitambula n'essente zaalya buli lunaku kuba buli lunaku alya akawumbi 1 billion shillings per day kitaliko bukakafu bwe kiri
bwe chiri zezo supplementary sebo kubanga expenditure ye eri unclassified oba classified 1.8 billion mbadde musedde okiwuli sane classified buli ate zote zibala kali jiba chitegeza zili officials etubala kali jiba chitegeza ndiye sente ezimuyita ko ngatamayi ko muntu ayingide myaka 8 my friend abata chaina kontro ku bintu bingi nzitata wange yofira ku myaka 8 mu 3 naye namulabo bunafu yali alina abakuba mugagga yo mugagga yali abirekedenze kubanga namujanje bamwayi myaka nga musave ja sembayo nga nzamulina nga we bamutadde tasobola kuvaawo ku eyo page je muleseko nga sina koma wo aona acha aona alika kakati nono ye chivula mwe M7 batunda mutunde aba munonyo kumulaba kubanga bali ba handlers be ba setting mu setting muze yasulide ku page chi ali ku page bweti ani ku yalabye ku yasembi yo kulaba te babanga ba mu setting rudde okiwulide kati egwanga ne libanga lili mu mess jota labanga nako ndi ba block kati be bali kola chi be batukulembera so Parliament losing relevance yayo. Naye yunga mvuddeyo ngazize kuchogambye echa ekibina kyaffe ne development yacho. Bukyanga tubera formally oba legally binding mu mwezi gwa September mwaka gwa 2019 tutambuddeko akabanga kirutambuddako. Tuina achievement zetu tuseko tuinane nokusomozwa kutukoze echi kamutuseko tuseko ekisoka in terms of leadership discipline ezenjawulo zasisinkana discipline yali eva mu informal sector ngekulembera president wa Afrika nyini wechiwa Robert Chagulanyi Sentamu yali ava mu muziki nga is an artist a passiving wokubanga omuyaye tabadde ngabadde mu limelight ya muziki tabadde mu limelight ya politics bamusiba tai okay aha ene ya reasoning nga sijabadde niwe kodenga music yali ayimba yali political naye nga tutomubalira mwabo abatambuze ebyobufuzi byeggwanga kati najja ne team eyabo okuva mu eyo sector Neja yegwatibwako babigirwa Moses abali ku street we byobufuzi. Eyo nayo discipline ya kubiri. Nganafu tuli awo tuli banji kati ne kwegatibwako bamwanga kivumi bampuga abali mu parliament. Ne experience ya parliament ne bigenderako. Kati ne tukola ekigambo kye tuita National Unity Platform nga kirimu obwongo obwo bwonna. Ero bwongo bwo no kubutambuliza wamu si kye kintu ekyomuzannyo era kyagulanyi muwamu respect ku nsonga eyo nti asobodde okukuma abantu abenjawulo batakula nabo at least myaka 3 ne tubanga tutambula myaka 4 tusobodde okonstitutinga oludda oluvuganya mu parliament olwe namba yababaka gye twafuna bali badde basingana wo kubanga faba mtu wasigala kubanga twabibwa bubibwa nzibanza nobululu 527 ekamuli municipality nabalala twali bali dusingawo obunja awo nga tusobola nokutuuka ekikumi oba ekikumi mu ataano but akaluke twayitamu tekali kalulu kai tekasobola tuwa wini ziconstituting anamba eyo naye nabo betwafuna yo abatono ne ba providing leadership mu parliament under the leadership of honorable Mafia Simpuga Nsamba era teri questionable mu myaka 3 kuena National Unity Platform tusobodde okukunga diaspora tebanga ku mobilized nga bwe badde mu biseera bino ebyaffe ensi yonna okuva wano e Kenya ngoje ku East Africa ngoje ku Rwanda ne Burundi ne Rwanda Burundi South Sudan ensi modulo ezikya struggling ennyo in terms of state formation naye ensi ezisigadde zonna tuzikunze nezimanya Uganda nti jeri n'ebizibu ebiriyo bana Uganda abali ye Bungereza
bakoze kisoboka kyonna okulabika nti balabisa ebikolwa ebigenda mu maaso wano ebityobola eddembe ly'obuntu. Abannayuganda abali mu America bataddewo embeera yonna okuexposinga destructive actions ezikolebwa Gen. Museveni ne ttiimu ye. Era pressure gye lutadde ebweru yevuddeko n'ebintu nga sanctions eziteereddwa ku bakungu be NRM wano. Kubanga abannayuganda abali wabweru abali mu kibiina kya NUP bagezaako okufunza buli mukungu wa gavumenti yenna alinnya ennyonyi n'atonya wali. Oba ogenze ku shopping, oba ogenze kwejjanjaba, oba ogenze kukola ki, kasaba kuzuula nti oli mukungu wa gavumenti ye Uganda olandize ku ttaka lya wali baba ino okulabisa. Oba ozze kufuna bujjanjabi, lwaki odduse e Kampala? Bw'oba oleese mwana wo kusoma wano, lwaki odduse e Kampala? Teri masomero? Okay? Kugamba kiringa bonoteka restaurant ku kyalo ngufumba katugo kumacha n'ekyemisana naye nga gwate tuliawo gwolya walala. Kakati kufe bofumbira biki byofumba ebyo byotasobola kulyako. So tusobodde okunga diaspora mu myaka gino emitonotono tusobodde okufuna obutuuze obwannamaddala obutayisibwamu maaso mu East Africa. Abantu betufuganya nabo ate nga bo bali mu power babeeta ba CCM e Tanzania. Bebokka be tusobola okwogera nabo in terms of establishment and in terms of infrastructure. Kwegamba ekitebe kye twazimba yali demonstration yemala okulaga nti tusobola providing a leadership to tusobola okwaccountinga for the public resources bannayuganda zona abatwesize nazo. Tuyina ekitebe ssebo nga mu East Africa osobola kukigerageranyako nakya CCM eye Tanzania naye nga nakyo tekituuka ate nga kiri ekibiina kibadde mu power bukyanganyerera akola ki bukyanganyerera afa oba bukyanganyerera agenda. So mweyo embeera is achievement tufunye challenges nezita tujja kumulamwa tutiddwa mu bammembers. Bamemba baffe bakubiddwa amasasi, bamemba baffe bakubiddwa basibiddwa era abakyali mu makomera abasinga, bamemba baffe bamenyeddwa amagulu, bamemba baffe babuze. Oli nawulira ddala ku map nga bwe walaba Ben Kiwanuka bwe yabula ku mulembe gwa Idi Amin, abo tubalina ku mulembe gwa Gen. Kaguta Museveni ababulidde ddala ne bava ku map. Example ya John Bosco Kibalama is nowhere to be seen. Ali mulumulu erumu ne Ben Kiwanuka. Kyovolaba mwayo Museveni tachaina moral authority kukwitisaizinga bintu Idi Amin bye yakola kubanga naye abikoze n'abisa nawo. Banadini bafa ku mulembe gwa Idi Amin, banadini bafudde ku mulembe gwa Gen. Museveni. Tewali njawulo. So era bwe twamulabanga agaana Ministry of Education okuwa olukusa okuzimba institution ya Idi Amin Arua ng'olabira ddala omusajja ye contradicting ebintu bya criticizing Amin byakola ayisiza nawo. Extrajudicial killing zibaddewo wano ffe tuziyisa abaana mu kampeyini twabuuka emirambo gyennyini n'ogaba nnaye Kajubi afudde sente za Kajubi afudde Franka nti afudde nge 99 yemuyiseeko. Kati tulabe essuubi lya bannayuganda abaagala enkyukakyuka olirabawo mu nnuupu kati National Unity Platform okujja ku NRM obuyinza kikyasobokera ddala. Kubanga obuyinza bwa wano ekisooka enkwata yaabwo terifomo. Era lema kulowooza nti National Executive Committee ya NUP oba National Executive Board National Executive Board structure nga bwe zitambula then ababaka mu Parliament nti be bagenda okuleeta enkyukakyuka. No, enkwata y'obuyinza bwa wano terifomo okusinziira ku ba Museveni gye yakola ki gye yateekawo yakuba fomo channels zonna n'aziggala. Bw'amala okuziggala kati kiba kitegeeza tulina kuddayo mu twenkyezi bupya nga tupulaninga ebiri fomo ebijja ku kamera
then the informalities nazone zigenda mumaso mukava ne wankuba denga aina intelligence eringiza lingiza mu nyumba za banne okulawe bavumba naye ate waliwo kati NUP twazimba capacity etusobozesa okukaringa out operation is ezimu nga nga ziri above radar ya NRM oba ya General Yoweri Museveni kubanga bwogenda in a formal way ebimanyiddwa mutugende twesimbawo tukuve campaign era tugende twogera oluzungu parliament agama kubo gonna buli muna Uganda agamanyi nti tigasobola kuleta nkyuka kyuka wabula bana Uganda kyenjawalo bakakasa n'okubagumya nti waliwo emipange emirala egiba gigenda mu maaso egigezaako okukendeeza amaanyi aga General Yoweri Museveni era egigezaako okumunafuya locally and internationally nti emipange egyo tumala okugigattagatta bweruti tusobola okujjamu obuwanguzi kasa gibanga giri mu mateeka ebyamateeka mu Africa amateeka gakola gw'oli mu power gwe kenyini amateeka wobanga si gwali mu buyinza nosalawo amateeka gakukugire ga ogoberere procedures eziriwo ugwo kukola emirimo gyo wallahi osobola okumala emyaka 5 ngokyagoba buyinza naye nga tobukwatangako nga maliriza awo mu korido yekonga awo awali obuyekera yekerawo waliwo obusajja bwava Rwanda eyo akagame yabutwalagania misinde naye babuyita busimba mulere simba mulere nga bubeerawo nga bugamba buli dakika tuli mu struggle tutarudi nyumbani haki ya Mungu tutarudi nyumbani Kagame huyu tutamupiga nga bubeeramu ebyo buli dakika omwaka negukutuka n'ogwo kubiri bagenda mu myaka 3 kwana kwa 5 bachayogera kwecho naye kakati fe twaleta formation mpya ne tuva mu yoko ya politics weruwero kubanga jukira twali anga gutulwanyisa weruwero atenda fa tukulemberale weruwero okibulide kakane tusoka twabiye ekyo ne tusamba akaji ne kagwamu kati feba abatabanyi baba weruwero kati fe twekwatira mwene nsonga olutagala kumanya nsonga za batwala luwero so twina we tutuse mu nsonga yokuleta enkyukakyuka era njagala okakasaba na Uganda nti mwongere okutuwa obwesige songo girungamiza bulungi noza tusokoba wa Saalongo olowooza mu kiseera kino okukyusa mpuuga okumujja ku bwaroopu oba obutamukyusa ani akifunamu kiyamba ani ekibuuzo ekyo simanyi nawe nkitandikira kubanga mbuliddwa ne context mwokibuuliza anti tusubiri sawa yonna agenda kukyusibwa oba bamwongere ekisanja ndowooza debate gye twatandise nayo lead of opposition yandifaananya atya yalibadde wa abalabi ekifaananyi naye kati debate bwenjiza ku muntu ku the person of Mpuuga ate nange mwana watobonzi kakanyizaamu ati office eriri mu omuntu deyo kiriyale yekiyetaaga okumanya nti Saalongo kitundu ku opposition uli kati yakutta mu mulimu kakati anti perspective mbadde very clear akulembera oludda oluvuganya ng'ekibiina mu mbeera eno emwami Kyagulanyi waddembe n'okugamba nti nonze Sebamala owa DP abeere lead of opposition mubuvunaanyizibwa bwalina n'obuyinza asobola okukikola not necessarily alina kutunuyamba NUP ndowooza mu ekyo munamateeka asobola okutulungamya naye nkikakasa bulungi nti kasita kibeera nti opposition kituufu kyobola sandi agadde ku narrowinga debate ku the person of Mpuuga twakkiriziganyiza ffenna wano nti bonna ababaka parliament abaliwo bakwalifyinga okubeera ba lead of opposition mbadde mpulira muganda wange bejjirwanga njuba kubwatuka kuseka naye sijja kigenda mu nnyo naye kankyekuuse ku kya lead of opposition ebyobufuzi byetutambulira mu Uganda olwaleero waliwo omulimu munene nnyo ogulina okukolebwa
okutandika okufuna ebituufu kati byonna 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 ebiriwo nga ndeyambisa ebigambo bya kojjange manyaba embogo we banzaala nga ndeyambisa ebigambo bya kojjange Kiwani ne bwona agenda mu NRM yennyini baminisita abaliwo ne bwe batandibaddewo neggwanga litambula okusinziira ku ntambula gye litambulamu Parliament baweri bateriwo neggwanga litambula okusinziira ku ntambula y'obufuzi bigenda maaso kubanga nina munywanyi wange yatira muyita 10 twala ko 3 byayagala biyitanga bwabyagala era kyateyagadde tekiyita kati whether you have a strong leader of opposition, whether you have a strong prime minister, whether you have who kasondoza yayogedde ku kintu kyakatambi tayibwe ya rulinga like today tinimu abo opposition muli imbe ebyo bikola tebiriiyo lopu nagamba kankuletire obujulizi abulete nkyobulage ruling ya speaker libali fuse teka naleta alage kati ate ruling yabirete subject kukuba kakalulu abantu tegeragana naye kye kyaleta mwekyo basirise dakika 10 nebaga ekyavayo kyali nti kuba kakalulu kye kya playing ekyo wano wengendo okunyonyola kyandira okunyonyola buli wendaga twawule ebintu bibiri government ne state mwe muita ba state muita ba muita ba mafia maye kyali kifuse kya bulijja abantu bakitegera makuru gaacho wali waka kundi ka abantu abatonotono abalina obuyinza bw'eggwanga nga sina ba minister nga sitwaira mu government abamba bayita mu government babera mu kubanga balina okulaba ebigenda maaso niye nga bali mukakundi kali kati bana abasigadde bakongozi ba mandwa ne bavaawe mandwa esi ebaawo so omugaso gwabwe mutono state yagenda okulaba nga government byagala okukola tebijikumirawo negamba ku government kati government in this context ye parliament ye speaker that's the government abalina obuyinza bayite eri mu control room akatami ne bakatwala n'omwana omugamba gweddeeka tolina byakola birala genda kati speaker nibyandi yagadde kalagibwe kati kati aliwo ekyo kye bayita amanyi ga state tubyawule ku parliament kati whether we are discussing leader of opposition omulungi prime minister wakabi vice nga kyekyo obuyinza buli mu muntu ogu naye kakundi kali akatesagane musokoni yakubiriza bubi lwaki bigiri wayogera ebigambo lwaki batovu wabwa tukabwa tuka ebigambo ebyo nga tamugambako tajiddako naye ngaate waliwo amateeka agafuga wano naye waliwo ate ayina obuyagala nti siddamu ne mulaba kati ekyo kibayita state oyo akulira obutuluzi n'atanyiga kigambo neweekuŋŋaanya oga nti oba munyiiziza ekibaita state obuyinza bweyina oba balina ebifo mu gavumenti oba tebalina they have the power so kakati bino byetu debate yako kyobola zino debate nungi zibaawo netunyumyamu netukiringa stress naye si byebijjaku gavumenti kyobola muto wange abadde alina byayogera ebinajjaku gavumenti mwebyo temulimu nakimu theories ez'ebyobufuzi mu nsi zino ezaffe ezirimu bannakyemalira actually omuntu akulembera eggwanga emyaka egisukka bw'abiri nadda waggulu aba takyavamu nakalulu era okunoonyereza kulaze nti omuntu oba omukulembeze engeri gy'ajja mu buyinza yengeri gy'avaamu 90% research kyeraga kuga mu bufunze mumala budde sagala kumala balwanyi maanyi kubanga omukulu agambye tunafuya abadde mutuufu kunafuya naye bwe tuba tukola bya ddala tulowooza emyaka 25 nga opposition tutandike kusemogere 96 bwe tuba nga tuzze tukola ebintu byemu nakati nga tukyabikola naye nga tusuubira okufuna results ez'enjawulo we are dead dreamers webali Ssaalongo katono nnyo nnyo nga tunagenda honorable ku bigambo bya Ssaalongo ndowooza oluusi waliwo ebintu ebijja ebikolebwa obutonotono obwegatta oluusi ne bwegatta empire ekyasinze obunene ya Roman Empire yagwa Kenneth Kaunda sewe yavaako nakalulu yamalako emyaka ndoza kuva 69 mpaka 91 yavaako nakalulu yekenyeke yetegekedde so oluusi obuntu obutonotono bwegatta kati awo tulina okulabira mu time actually kyesikanya nakyo mu bannabyabufuzi bannanga aba opposition kwe kumatiza bannayuganda
ntikatulwa encha agenda ko tudwa nwega ati encha tabirako. That message is wrong because oliwo mugamba ati guno mwezi tagumale ku nalabanga kumaze ku omwaka nakuwa wali kisanya nakimala ku nakwate kyo kubi nakwate kyo kusatu chovola abamba tani ko kutenwega naye ne singa tufuna twesi bila walungi waka byo tutwa biswa bi debating ku TV ne twembatiza kiche twino kola ne message twino kuwa abalwanyi okuba nte bagwa mu manyi government omuntu omyaka ka bibi tasa soboka ochulira ati kati chengambye kirinti olwo kuba tukola bye bifumira tuzichusa che kiri chensembe nacho nti formula tuzichusiza kati atena tujja twembatiza fe nti kodo mwezi tajja kubeerako kati najja beerako kiso chengambye nti twetaga tweko mu tochi fabali kubanga nange ndi part of it butuba tukoona nange nkoyeramu naye nzikiriza nti hatu waliwo abankulembeddeko ku lugoba lwetulimu waliwo abakola ki abankulembeddeko nange oba oliawo bengoberera so ndowooza nti abali mu opposition waliwo bituteekeddwa okwebuulirira mutukkirize nti kino kintu okay tukikoze bwe tebanga bwe tekivuddemu tukoze tutya abatono tunabasobola okuba ne strategy tubere nga gye tukola naye abatuba tukola kyekimu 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 tujja kusigala nga tukyaseka busesi tukaddiwe ate gwe tulwanyisa mukwano bamwita Nakibinge jojjuuko yagamba nti gwe tugoba tumugoba ina akachupa kamazi agira bwanywako kati fawo mugoba tetuina mazi toina kolya tutondoka tugwa tutondoka tugwa iye bwanywako ki kutuzi kitegeza ntuina okulabo tuchusa mu nkuba jitukubamu eh nituva kuchikwate ngakasa asoboka era sagala na kweli mbaya donna kuno lumu butasoboka asoboka nyo ne asoboka nga nafe tusaze wonti asoboka ne tukole ebitufu kansimyo na kino ne tukole ebyobufuze ebya ddala mungeri yenja uletali ya kulije nayo mukuru ono point ye ntufu naye zinalina ko debate ne mukamawe mwami kabuleta nemuga mwami kabuleta wobona akola makuru mbyobufuze bya Uganda kati oli musajja munyolo ova wa wali hoima dira headquarters za nidio zikube wali hoima okungeka sub-region yako kafuke ka need oja kuveyo oja kutegereka bulunyi nyonga nawe na remo jigobye wawo kubanga tutwino obuzibu the reality is politics wawo na ali tribal that is the reality and je tweyongera mu maso eyo ndabanga tugenda mu tugenda dala mu tribal crash oba mu regional politics in the region etule eyo gerent tugambye bwetu ti mukuru community kuganye njogede ne community eganye naye tukuwa respect kakati abakulu bano okuoperatingire Kampala tichigenda kubayamba strategically na bagamba bade waliye hoima muhoima si mu Oil City nyozayi bakunga abantu awo wanywere bajene kitolecho bakigatte ku Buganda kyagula njya kutte nafa bebusoga tukunge tutaizo musajja tujja kola ki tujja kubisana naye mwami musoke waliwo walobesa kwagala kudda munyo walo debate je sandi yagadde ndoza ndi mwami bigirwa tayina moral authority bigirwa wamba mulooza ndi musoga naye atewe bunyolo naye atakungira busoga ekyo nkimanyi nawo chikiriza ekitu washo de bunyolo nokungira yo era kye kimwe meseza akaluke wabwe so mbade saga tubenge personal. No. Ufunya time yo. Ufunya time yo. Just a moment. Utukotie busoga. Just a moment. Kubanga yo si point jore ese. Waliwo mind busoga ekolewa bunyoro. Waliwe nsonga bweti. Bwe ba busoga ekolewa bunyoro. Buganda yava ku bunyoro abamanyi history. Then what's wrong? With judge awo kujja na nasenga ku Buganda. Ubuganya strategy yange it's okay. Na ito ina impact ku Buganda. I think hizo kuba debate manya abantu ba sagala baje na izinga naye bwe nsanga character za abantu bano manyi nupo ena chimu kanchogera actually let me be clear tova ko waya just because olumu njagalo sigale ko lisomba bwo batoli nupo oli mu 7 period ebyo sina byo ogera bibyo ku social media line yeriemu aido oli chiri oba oli chino kati debate hizo sizagala ate bwe nsanga abantu ngabano nzigwa mu amanyi bigirwa omutimbi w'ebipande omusindisi w'emotoka yeah. Really
wankozi na vyo mtu uzana ye. Ah. Eyo levo ndala. Katika ya isa experience, chobona umana mbuzi za abada kusimu. Na abu uzani mu experience mkutimbe vipandi. No kusindike moto. Mwogendo kusomo lena okutesa kubajeti. But, bulipate. Ne moderator. Katono mbuzi za chichiza. Madiliza na chino. Tona fuya mtu. Mbuzi za chichiza chichi. Nize muwade strategy. Nina wakatini. Eyo strategy ojituwa de. Ne nange badde ya bodde yomba buyombi. Odde munyolo joba we simba. Yomba buyombi simba wo. Eba ne bigendererwa. Eba ne strategy. Mane ngatuvude kubigendererwa bya need tubitegende ku bya bya no. So mbadde sawa bigirwa be wano. Adde munyolo ewabo kubutaka jaba ye simba. Because it's taking it personal kubanga oli munyolo gende munyolo joba we simba. That is why nupa jiclassify yanga ya Buganda. And you are, I mean, you are promoting the same. Zen kuwade strategy sebo. Nebo no jiyombera mu. That is the reality. Sebo hona lebo mutebi. To inaipa kimu central region as you need. Akazi ndalo hona lebo mutebi ya kalina. Zen kuwolid. Sijake na mbibu. Wawa inaremu. Mwabatati ya biduduma. Hona lebo mpuga ukumuji ya kukumuchisera chino. Echoludu uruvuganya chidule kawa. Tugambi ni case. Kakati. Nje chetu na parliament eshaweno abantu eshaweno abatambuza parliament bali na agenda yabiche bite kokorebwa mu gwanga mu myaka eki etano biye bintu ebyavayo mu manifesto ya NRM biye bintu ebyavayo mu national development plan 3 kati ne 4 egenda okutandika umulimu kwa parlamenti mwebio. Kwe kukola amateka oba policies. Ezisho buje sabino. Kukugenda mmasho. Kuruwaba na Uganda. Obo wagirachi. Obo wagirachi. Pointe yoku jenare mungu inza. Ya agenda andala. Na ya bali mu parlamenti sa wenu. Bali nevi ntu. Bia bafunanyi zibuwa okole raba ntuba abwe. Ababate kamo wesubwa. Esa weno. Echo kujauna rupo mpuga mparlament. Obo putamu jamu. Echo chirikuminzani ya abwe. Chirikuminzani ya abwe. Nebigende ruwa vya abwe. Ebigende ruwa vya abwa ntuba abwe. Beta agomu kule mbeze. Asoboro koze sa skiru chona zaari na. No man yivu wana bwalina okujja mu government yechi chiyamba abantu baabwe bibakulembera obwe buvunanyizibwa lopo bwakola ki bwalina obonyigira government ku kisenge obojifula accountable obotesha nayo olid buvunanyizibwa bwakola ki mu nkomerero abantu baabwe ababalonda okubande bafunamu kakati choice je bakola mumbera jonna obereta mugugubi obereta akojisa bwongo abantu baabwe bibagendo jiteka ku minjani ababa londa kubaba omuntu yena ye jari tumubulira kirangira no twabade rogera wabayagala infrastructure eshawe no gwali mu parliament oli mu government tojamu gande tuli muchi mu government oli mu chikono cha government chebaita legislature parliament katujja gendo olimbiri imbe muntu ya fete tuli mu government no muri muji oba muguzanyira mu mutya muri mu government kakati ekyo kumujjayo fa balabi omega ngobulire ekyo kubera anti o wagiration techikugana kula muzanyi mulungi mu Liverpool techikugana kulawa mzanyi mulungi mutimu esingo bugagga munsi yonna yamaniyu ejo techikugana ne baba ajikubye kiri ekyo bugagga chikola ki chikigalawo kakati ejo techikugana kubakola ki fituli nabye tulawa kubesha weno wetuba tu fekadinga benare twagala program zitwale ka bantu mmacho zitambule kati uliye nagenda okujanga agenda ku ziremesha kutambula egwanga libate ligenda mmasho. Egwanga tunetiti uwa kuruwa fenga bibina. Era kansho yabadda kugamba.
Gwanga ye namba ki? Gwanga ye namba emu. Chifenga bantu tinje kuba natandike kibina kyange kino kyenjagala. No. Gwanga ye namba ki? Kakati gwe woleta ekintu ekigenda kiyize gwanga okutambula. Nga buli lunaku ogenda kuba mu nduulu, buli lunaku ogenda kuba mu kuguguba, buli lunaku ogenda kuba mu kufuluma. Then ujja kuba tuyina kyoyambye. Onalabe wale wano bamuyita James Kafero Weruweru. Nsaba omuddemu ono akuweereza ekibuuzo. Agambye Honorable Mutebi, nsaba otutangaze. Kiddala mu Paalamenti babeera bayisa supplementary. Waliwo akasente akaliibwa akaweebwayoako enjawulo nga bwe kyogerwa nga gwe yaliyo. Kaakati kusaba mu kitundu ky'eddakiika. Ekintu kye bayita okukola budget n'okugifulumya. Ekintu kye bayita appropriation. Sente zitemebwa temebwa. Nemumanya buli sente kyegenda okukola ki? Kyegenda okukola. Era ne kwendo supplementary eno. Budget matema buli nusu kyegenda okukola ki? Kyegenda okukola. Noolwekyo we mubamu sente nga baziwadde Paalamenti era baziragandiza Paalamenti. Unfortunately, ku mulundi guno saala bamu sente zigabwa nga zaaki? Onalabusibulira ddala. Nga za Paalamenti. Noolwekyo tewali sente efuluma mu budget nga kyegenda okukola. Tebakiraze. So kyagala kubeera mu speculation. Omanyi oluusi oyinza okwesanga n'omukulu ono yakomyewo ng'ebibuuzo ebyokuddamu bannansi bingi. Kaakati w'ebyobufuzi ayinza okukozesa kye bayita diversionary strategy. Kambajje ku nsonga ezikola ki? Ez'omulamu essaawa eno. Nkyoke nteekewo bino. Kooye ndi kankanyuge kino. Naye nga budget we bagikolako appropriation. Appropriation batemaatema. Kino ekiwayi kyakino, kino kyakino, kino kyakino. Tweyanziza nnyo. Ssebo Ssaalongo Matovu. Mu kitundu ky'eddakiika. Mu kitundu ky'eddakiika. Sibula abalayi ba Bani TV. Njagala okubategeeza nti obuyinza bwetaaga okukyuka. Era tuli mu kiseera ne bw'olaba twogera bino nabiri, ennyonta eriwo ya Bannayuganda kufuna bukulembeze bupya nga tebuva mu kintu kyekimu. Naye ate bwe tuba tukyusa, tetukyusa bukyusa. Tulina okukyusa nga kwa nsonga. Statement njikomezaawo. Ssebo webala okutuyita, webala okukubiriza program. Nsigadde ndi Ssaalongo Matovu Moses, omwogezi wa NIDI. Mwabigiru. Abe Kamuli. Kiki obalekera Ssebo? Oba abe Bunyoro. Nga maliriza, Ssaalongo Matovu ankoze bubi n'avaako. Naye nga kibadde tekyetaagisa. Mwami Museveni tuba baakumutwala, tulina okubeera strategic. Era nakyogedde. Ali tribalistic ekisooka ye. Kati ate mu kubeera tribalistic n'abeera strategic. Kwegamba akibiika nnyo naye nga kyazannyiramu. Kakati ffe twasimbawo chairman 5 e Hoima. Ne bamumma obululu. Naye nga bamumma ku tribal basis. Aguda. Nti amulese Muganda. Kyagulanyi yakoze ki? Oli omwana nga waabwe we Hoima. Mubaraka. Naye ani amulese? Avudde Buganda. Nga fitina eri yankaaga mu mukaaga ekola ki? Ekomawo. Kakati nze bino ebintu bye njogedde wano biri riyo. Twetaaga omuntu asobola okunga Bunyoro. Gwe twogerera wano ttiimu ya bano y'esobola okukola ekyo. Waba Kyagulanyi asobola okunga Buganda n'agijjayo mu NRM. Kunga Bunyoro. Bwe baba nga babigirwa basobola okunga Busoga. Bakunge Busoga. Nawalala. Kuba Mwami Museveni alinga ayiga engo. Engo Ssebo tebagiyiga ng'ogenda osaatuuka busaatuusi. Ekisooka ogiyiga na Muganda wo nti bwe beekutaayiza Muganda wo ajja kufiirawo okutaasa. Okiwulidde? So njagadde okutegeeza nti obugumye naye obugumidde bwerere. Point eri valid era tujja gyongerezaako mu foras ez'enjawulo ogitegeere bulungi. Nga maliriza Ebunyoro Ssadduka y'Obuddusi jjajja wange yeebase Buyende. Jjajja azaala taata. Yafa 1948 gy'emyaka si mitono. Ne muzeeyi gye yeebase Ebuyende. So kakati ndi musajja wa Kyabazinga. Olumutuufu nnyo.
Honorable tazee mukabuzo na yache penye nga bwagamba ya penye parliament chamazi mu Rusi nga bola baba bazi we bagamba anti batwala kaabui ne batwalira mu nyama mugambutsi parliament Rusi supplement yalenga tejanju denti eno chi nge ina wejikwese baba do experience zino milionana juzi waliwe yavayo na ne speaker nyinyi ya zegana ninga bazi fundo zinzo kwa zisalongoze abala banga badukira ku border waliwo lala zaali sente za COVID ya parliament ya Kadaga Gerald Kaluhanga yabatwala ne mu court era ne speaker ne chimunyiza nyonyonyo milioni abili abili ozera bidi zibabala gira bazee no kan ko information is jo milioni abili bazigaba official ngaza genda create waliwo lala bazibasesemia bali bakwata ko bali bakwata kusema teka mu 2.5 kujikwatako ezo zobazi bawera abwa parliament sikikubwo yali wiso blower yagenda nebazimuma kwe kujja nayo gira itani tano era nazo baba kubiranga busimu uli nakwata boda norecho parliament ino kuisiza mukabuyi ne batwala mugambuts siwe mulundi ogusosa atete bachanjula teri tebazanjula era chovola nizi nana abambaga abagraduate abala tetunazifuna abala bwenazifuna nja kuogera suchi kwana buli omuba tebalina dobozi lya wamu eri yagamba mugraduate omunaga tunaweleza kusente kuliso bore nengo omubako mulaga nazifunye ne gratuity omwogezi yegana njagalo kwebaza omulanazi zayo okwebaza abantu abasebo na mwami tetu yabanza nyo kutujaza sebo mwanje nasi akulinzi mutegeze nto tisawe jali na sarobona wamwe nemuzukuluwe bigirwa bananga balai bafaba ban TV to yanzanyo betu badinabo okumalisa wabiri mwe bali nyi mwe bali ledala abato kuumya bantu bayiti divunye muwerezo bubaka muzikira bana ajita taji womya kantumira ku mama wangaje ti Yuda na Lubega Kizito we kitongo busujju kutumide nyo mwe bali naye kulaba ban TV programu ni diwa mwe cha kusawanya ze misala mbagalize ekire kirungi n'olunaku olulungi olwokuna mukama Katonda abempere buli omukyasinga okwagala.